guno gwe bayita Mutasingwa Nze sisingibwa Dogo sisingibwa balabe bange muganda wange sisingibwa mu business sisingibwa mu bantu muganda wange guno muti baguyita Mutasingwa gukola ku business gukola ku mikisa nga wengendo kunyonyola muganda wanga ina ebizibu ebingi okwe kutula gamazi mango ina abalabe banji okwe kutula muganda wange ngenda kuwa eyomuddo gwe bayita Mutasingwa kabaka w'omuddo muganda wanga manya bampita Dr. Kansiiwa walio de magezi musibye mutabatabane bange ne bawala bange wamune bazukuru bange bobanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno atse bwe bange kunyumide nkusaba oji subscribing ekigambo subscribe kiri mu kala oba mu langi myufu muganda wangu maloji we kigalo muganda wange tugenda kunyonyola omuddo gwe bayita Mutasingwa ngera wogula bagufanana baguyita Mutasingwa gubera no bukola butono tono ngate guli mu kala ya green muganda wange kabakati tegulandira wansi naye gukabaka ebisele bisinga mulimu abantu ebasindikira amalogo ne babasindikira ebintu ntu natandiko kubanga alogotana abamu batambula mukubo gamazima natambulanga alinyango mufu nga bamukona ku bukonyi kino gwe gundi oli mu kkubo najjukira bujjugu sinnaali mu kkubo mulimu abagologootana nga beebase okwekutula ne webuuza kiki ekimulogootanya oli nabeera nga yeebase n'egamazima olumu nabeera nga yeebaka ayasaamiridde agenda okuzuukuka ng'endusu zonna zimuyise ogenda funa omuddo gwe bayita Mutasingwa muganda wange omuddo gwe bayita Mutasingwa gukola mu business gukola mu kyogo oba gukola mu ddagala ly'emikisa era gukola n'okubeera nga guyita ba customer nga wengendo kunyonyola muganda wange Mutasingwa ono bw'obeera nga gamazima oyagala kubeera nga omona abakungu oyagala kubeera nga tosingibwa balabe bo tosingibwa bamujjabo oba mujjawo takusinga n'ogamba nze sisingibwa mujja wange era sisingibwa buli kintu kyonna nze nina okusinga muganda ogenda funa omuddo guno bw'omala ogufuna osobola oguyenga w'omala oguyenga muganda wange osobola oteeka mu kakayaayaana bw'omala ogatta mu kakayaayaana muganda wange ne mugano gwanswa eddagala nnukambwe erirya mugano gwanswa tediise bakasitoma bitoke byebigwa muganda wange w'omala okufuna oteekemu ko n'omuna kutasula njala akona kakaddo gyeguli oba gw'omuddo nago gyeguli bekuyita omuna kutasula njala muganda wange oyenge bw'omala okuyenga onaabeko era olamiriza ebigambo bino ogambe guno Mutasingwa nze sirisingibwa Dogo sirisingibwa balabe bange sirisingibwa mujja wange sirisingibwa era nze nina okusinga muganda wange w'obwagasemu mugano gwanswa era ogambe wentyo wenkowola ensimbi ezebule n'ebweya guno mugano gwanswa weguli ensobo ezibuukira kitegeeza ne bakasitoma mwenna njagala mubenga muyiika ku bizinensi yange era omunaku tasula njala era okuva kati nze ndi mwana munaku omwana omunaku aweekwa nnyina era sirisula njala ogenda kukola okole okole omala ogambe Kansiiwa gamazima wampa eddagala gamazima kankuweerezeeyo ku kasente era ekyokulala gw'owa bizinensi guno Mutasingwa kuliko akati osobola okuggyako akati ako n'okafuula akasenya bw'omala okukamenya n'okalumalumako kke eno gy'ogenda okusenyesa nikabeera nga kaleetamu obunyonyo obulinganga obwakaswaki buli kumakya n'obeera ng'osenya ng'ogamba nti nno guno Mutasingwa sirisingibwa Dogo sirisingibwa mu bizinensi era njagala mbeere nga nze asinga okukola era okutunda njagala bakasitoma beebule naye bwe yababe nga bajja era bakasitoma bajja kuba bajja muganda wange era bw'obanga oyina amalogologo nga gakwetimbye funa Mutasingwa ono bw'omala omufuna muganda wange ogattemu olugero bw'omala ogattamu olugero ogambe guno Mutasingwa era sirisingibwa Dogo lyonna era sirisingibwa mu buli kimu kyenkola era amalogo gonna njagala okuva kati gafuuke lugero gatambule gagende byonna gye gava era ogenda komekereza nga amalogo gakuvudde ku muganda wange era osobola okuddira Mutasingwa ono n'obeera ng'omunyookeza otya
osobola funa eddagala ly'emikisa tugeze guno mugano gwanswa nobera ngo funya mugano gwanswa noteka ko omuzigo omuganda bomalateka ko omuzigo omuganda nofuna akajjo bomalofuna akajjo noteka kamanda bomalateka kamanda teka kiddagala eryo omalodi teka ko nokwata katika mutasingwa notaniko okubeeranga nobiranga gamazima otandiko kubiranga ankoze mukwali ensobi baganda bange munansonywa kubana ngende muntu nsobya odira nofona tugeze mugano gwanswa omalo kufuna mugano gwanswa noteka nofuna muzigo omuganda omafuna muzigo omuganda nofuna nofuna sigiri omalofuna sigiri nofuna akajjo omalofuna akajjo nokateka waguru nekabira waguru wekamalo kubira waguru no kuata mudagala ngo mazodi mixingo ngo mugano gwanswa ne no muzigo omugana no teka kukajjo maloteka kajjo nofuna katika omutasingwa omalofuna katika omutasingwa nolaniko kubira nga osiriza no gamba runo lujjo njagala lujjewo ebyo na ebisira ni ibadde biremesa emirimu jangu kutambula era njagala kubira nga nkola mu buno obudde ntandise okusiika nsika ba customer abange bonna abebule nebwe yanjagala babenga bajja uwange babenga bagola ebintu byange era nsika abebule nebwe ya njagala jenko muko basika jemukumu okubiranga mujja kubaluno lujjo njagala mubenga mujja era guno mutasingwa sina kusingiwa nina kubanga nza singa naye ngo omuti gukozesanga omulawo ogugwa mutasingwa ngo radeke ddagala naye ofuna egundo ofuna ki ofuna ofuna esigiri esigiri omalo jifuna noteka kakajjo waguru nolango kujulula nogamba runo lujjo njagala lujulule ba customer abanga abebule nebwe ya njagala nsimbi era kati okuva katimba sise njagala jenko mu basi kaje mukomo okujja ba customer bagenda kweyiwa ewuona wuche nokutya muganda wange ntuna dagali amanyige kisajja dagali amanyige kisajja zibenda kubire gama zimangoze na noze naba kuita muzinyo wemana ntuna dagali amazige kishala omusajja akusaba amazi buli kiro akugamba gama zima mpa amazi nulani ko kubanga otunula waggulu nga webu sajja ogendo gajja nga togalaba ntuna dagali ya musamuza mana edisa muziza dala amazi akola nekapiranga manji muganda wange zibenda kubire ngo otereka boterise ngomusajja no wabiranga kuteko bukwaso otereka era libera permanently lirongo sense kenendira ntunde dagala lya muwomya ntunde dagala diskevi gaga eddagala ligeza akabina nawo yagala kupapa zako yangu muwangu opapalize dala muganda wange ntunde dagala lijako mugaba ntunda eddagala eritereze bene lidawo neriguma ebbeerero weribanga lyago obanga lyakwegaana nga lye lisooka wansi nalyo nditunda ntunda eddagala muganda wange eryokyogo eddagala muganda wange eri supaluko lirokinga omusajja ntunda eddagala lyamuweebwa omusajja akutwala ewuwe oba sekyonga oli mufumbo gamazima nakuze nabuzinyi nakuze naye nga taweebwa muganda wange nezigula paadi nobeera nga toziina notandika okubeera ng'ogenda mu kibada naye nga gamazima weteekayo buwero ati womala n'okoza n'oddamuera n'oteeka ya kalala ng'oyinanga bubiri oba busatu naye ng'ate wali badde weetaaga okubeera ng'oweebwa okubeera ng'ofuna muganda wange niyo eddagala nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe ntunda bedroom issues nyingi bba wange yankyawa bba wange yadduka ewaka yandeka ewaka gamazima yantalaka n'agenda nalyo nditundiriza omusajja muganda wange nunya omusajja omugaggo w'omusajja ayina omulamu agenda okunnyanjula nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe uwe nsangibwa